Omwami Byabakama wonna waali yandibanga ataali mu kuseka busesi anti munnange bannakibiina kya NUP batandise okwelumaŋŋana okuviira ddala we balonze abakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti ne balonda ne leader of opposition ate embeera esajjuse era nga kati wenjogerera bannakibiina kya NUP abamu bali mu kugamba bano ate abakulu mu kibiina kya NUP bakkirize kubanga kati balinga abakkiriza nti ddala kituufu Museveni yawangula kati bakkiririze ddala mu kamera ate abaana abo abakwatibwa olw'ebyobufuzi basobola okubeera nga bateebwa. Mbikuleetedde ki ekigenda mu maaso. Nannyini kirooto ekyokutuulako mu paalamenti mukuleetedde ng'ate ayongera okukukakasa wabula nga yesaanya musajja wattu ate ye ebibye bikyali bibi. Honorable Joel Ssenyonyi mukuleetedde ono yakakasizza mukulu Oboth Speaker wa Parliament nti teyamulonda kubwa Speaker mukuleetedde mu maaso awo. Parliament yatudde olutuula lwabwe olusookera ddala era nga nkuleetedde abamu ku babaka endowooza zaabwe ezasookedde ddala ze basoose okubeera nga ate abaleeta mu Parliament. Ngenda kubeera nga ngakuwa mu bujjuvu ago nagasinga kaawo. Oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo. Wobanga tonnaba ku subscribinga teekako notification bell videos zino zijja gy'oli mu budde. Kankutandike n'ono nannyini kirooto ekyokutuulako mu Parliament omusajja eyagabira amaziga ku ki live ku TV. Omwami ono era ayongedde okubeera nga ate abakakasa nti y'ekibiina ekya NUP yakivaamu n'akiviiramu ddala era kati musanyufu nnyo olw'okuba nti yajoyininga ekibiina ekya NRM. Akatambi kaakano ate tugende mu maaso. Nga bwe wasaba nti olunaku lumu olusisinkana omukulembeze bw'aliddamu essaala yo byonna ebyo byo tujja bikodesa. Mbagamba ebigambo bino ku nnaku NUP gye ntuusizzaamu. NUP nagiviiramu ddala. Era n'omulundi n'ogumu sirigenda kukiddamu. Baganda bange abakyali mu NUP bwe mubanga kinnatuukako temukituukangako sibasabira kukirozaako wabula mbasabira olunaku olumu muzuule amazima nti National Resistance Movement ye party eringa ekyokuddamu eri buli muntu yenna aba mu mbeera nga mu butuufu alaba alekeddwawo. Nina ekirooto ng'omuntu eky'okuyingira Parliament. Nzikiriza nti Mukama Katonda nga akkiriza n'ekisa abantu kye balina ku ntobo y'emitima gyabwe 231 togenda kuddamu okufuna National Unity Platform nga yekiika mu Parliament nga komanda wendi NRM kati era sikiinaamu kwejjusa kwonna. Ekirooto kye nnina banange kino nkyogera, singa olunaku olumu nfa nga sinayingira Parliament banaye kino kiraamo banange mukwatanga bode yange nimugiyingizaako mu Parliament. Gye ndiba ndi omwoyo gwange gulibeera musanyufu. Bangamba lwaki togendako mu Parliament n'otuukayo njagala mu Parliament nga nteesa. Okwo kwe kwagala kwange. NUP endeetedde ebyange byonna bizimbe byange byonna binalinda mu katoka sikyalinawo n'ekimu byonna bigenze lwa kibiina ekyo ekya National Unity Platform. Nejjusa nti mba kubanga nali mu NRM tewali kyange n'ekimu kyandigenze. Tewali yadde kyange n'ekimu kyandigenze. Nse nali mu NRM naye NUP we yatya n'endowooza oba oliawo nyiza okuyitirayo n'enyingira Parliament. Muganda wange mbadde disappointed. Mu 2021 ekizimbe kyange kyagenda. Mu 2022 ekizimbe kirala ne kigenda. N'ebizimbe ebirala bye nasinga baganda bange nkyalina omukisa. Singa ntuuka maaso ga president manya nja kuddamu okusaba kwange nja binunula byonna. Naye sirigenda kuddamu NUP yadde n'omulundi n'ogumu era obwamabulayisa bwe mbadde nkola mu NUP ngenda okubisaamu emirundi n'emirundi. Bonna benna daivatinga ne bagenda mu NUP. Amagye gange gonna ge nnina mu NUP gonna ngenda gazza mu NRM. Gonna ngenda
Kawesa abamu muyinza okuba temumanye naye bwe kituuka ku komanda Engineer Steven Kawesa nange manyi kyendi ngenda kukola mobilization amaanyi agabadde gatendedde mu Nansana municipality mu NRM gagenda kwekubisaamu emirundi gyonna mukikubireko mu ngalo ez'amaanyi. Ekirooto era akyakirina ekyokutuulako mu Parliament naye ng'eruuyi wano asooka owulire essaanya musajja wattu ate ye ebibye bambi bikyali bibi nnyo embeera yamubijjira ne gye yali addukidde mu NRM ate nayo baamusenda busenzi ne bamuzza ebbali eyalowooza nti oba oli awo waalya mu kibiina kya Nuupu olukwe ate eno banaamusembeza ne babeerako ne ke bamuwa n'abeerako ate naye ke yeekolerawo ng'omuntu naye bambi baamusenda eri tewali n'ekimu kye yafunayo. Akatambi kaakano ate tugende mu maaso. Olwaleero obulamu bunzitooweredde embeera mpulire enkaluubiridde njagala asobola okunnyamba nyambe nze nakwatibwa ebintu byange byasaanawo nanfiiririra bannansi obulamu busobole okuba nga bulungi. Batugamba baba mu kubata babawa ssente gavumenti yatusuubiza nti egenda kutuyamba naye tatuyamba. Nze basobola okunnyamba nyambe babasuubiza bayamba gavumenti yagamba etya? Batugamba tuvume Kyagulanyi atugamba bajja kutuyamba naye kaakati teri yatuyamba. Abasajja batukozesa ng'amadaala ne batusobola. Musajja wattu bambi kati aba NUP bamukyawa ate NRM nayo neemulekerera kati ali awo mu makkati. Kale nno si kirungi kulya mu muntu olukwe munnange osobola okulya mu muntu olukwe n'olowooza gy'oddukidde ate bo bakwagala nnyo naye nga nabo bakukeneka. Kati eyo bwe tuvaayo katudde ku side wano mukulu by'Abakama ajjukira bannakibiina kya Nuupu baamubanjanga nnyo DR forms nga President Museveni tannalayira era ne we yamaliriza okulayira ne basigala nga mukulu by'Abakama bakyamubanja DR forms munnange kwegamba aleeta obujulizi obukakasa ebyo bye yalangirira nti Museveni ye yawangula naye munnange ate kati ensonga zikyuseemu kuba kati oluvannyuma lw'abakulu mu kibiina kya Nuupu okubeera nga ate balonda abo ate abakulembeze ku ludda oluvuganya gavumenti ate kw'ossa n'okulonda leader of opposition munnange bannakibiina kya Nuupu bo bagamba nti kati we bituuse bano bakkiriza nti ddala kituufu omusajja yawangula era bakkiriza nti kati ekibiina kya NUP kyakwata kyakubiri mu kalulu ako ak'obwa pulezidenti era kati bo kye bateesa kye bali mu kusimbako essira kwe kubeera nti baagala bano abakulu mu kibiina ekya NUP baveeyo babeere nga ate bakikakasa nti ddala kituufu omusajja yawangula kuba kati olaba balonda ne leader of opposition kitegeeza nti bakkiriza kati oluvannyuma lw'okukakasa nti ddala kituufu omusajja yawangula President Museveni yawangula Nuupu nekwata ekyokubiri awo nno abaana bano abali mu makomera abaasibwa olw'ebyobufuzi osanga banaateebwa kuba kati ensonga egenda okusigala nga ebalemeza mu kkomera eba evuddewo kuba kati awo ekibiina kya Nuupu kiba kikkiriza nti ddala kituufu Museveni yawangula kati ne bana abali mu makomera nabo babeera bateebwa kati ate ekyo nga tukitadde emabbali kati waliwo ate abali mu kuwulira ennaku kwabo abaafiirwa obulamu bwabwe mu kaseera ak'okulonda mu kaseera ak'okunoonya akalulu abaafiirwa obulamu bwabwe bambi ng'ate balwanirira eggwanga lino Uganda nga balwana okulaba nga bajjako Museveni kati abamu babasaasira nti bambi balabika nga ate baafiira bwereere kuba kati ekiriwo embu mu kibiina kya Nuupu ate mubakulembeze ab'ekibiina kya NUP kati ate kye bali mu kufaako essira kwe kutunuulira ako akasente akajja olw'ebifo ebyo ebibeera bibaweereddwa kati nga bamu ku abo abali mu kubeera nga ate basaba abakulu mu kibiina ekya NUP baveeyo bakakase nti ddala kituufu Museveni yawangula abo bali mu makomera bateebwe omu ku bali mu kukkiriza bwe batyo ye mukulu Map Media era nga ye bwati bwagamba yagambye eno ndowooza yeye nga ye omuntu kyalowooza akatambi kaakano ate tweyongereyo.
amazima gali nti tukkirize nti twakkiriza era tewaba ajja n'akibikka n'abagamba nti anti kakati tugenda kukola bwe tuti. Twakkiriza okukolera mu gavumenti ya Mwami Museveni, oba yeerayiza oba teyeerayiza, oba yabba akalulu oba teyabba akalulu, twakkiriza. Si bwe kiri? Kati bwe tubanga twakkiriza, abaana baffe abali mu makomera tugenda kukola tutya? Bwe tunaatandika okwogera ku baana baffe abali mu makomera nti tufune engeri gye bavaayo, gye twogera n'abasajja baveeyo, mugenda kujja mu nnumbe muŋŋambe nedda ffe tetwogera, tetuyinza kwogera na musajja oyo, sajja mutemu. Abaana bakola kituufu, abaana tebalina kye baakola, naye abatalina kye baakola babasibye emyaka 6 nga tebazze na mu kkooti, nga tebajja na mu kkooti. Bamachete mubamanyi, byonna sijja biddamu kubanga bonna mubamanyi. Tetujja kwogera n'abasajja kituufu, era omusajja oyo abaana yabakwatira bwereere kituufu, yabakwatira bwereere, tebalina musango. Naye nga muba mwakkiriza okufuna ebifo mu gavumenti ya Museveni, oba togenze kukolera mu gavumenti ya Museveni, tugenda kuteekawo nkola ki abaana baffe okuyimbulwa? Olwo tudde ku chapter empya, kanzije tugende, olwo tutandike chapter empya. Chapter empya gye tutandika, olwo tutandike ya 231, kubanga ebyo byonna tugenda kubyogera. Ebimu tugenda kugamba abantu okutwaliriza obudde tutuke mu 231. Kati nze nteesa ekino kiteeso kyange, si kya kibiina, si kya muntu, tewali antumye, nze neetumye. Katugenda kuteekawo nkola ki? Tukole nkola ki esobozesa abasajja bano okuyimbula abaana baffe? Ekyo kye mugenda okulaba nga kyo kinene nnyo, ekyokugamba abaana baffe babayimbule. Era gwe maapu oyogera kakati oyo omusajja abaana baffe ffe yabasibira ki, era ffe tetujja. Nedda, bwe tuba twakkiriza tutuule mu paalamenti, tuteese naye tumuwakanye, tutuule mu zi ofiisi zonna ze twafunye mu local government nawa, kitegeeza twakkiriza okuteesa naye, twakkiriza okwogera naye, okumuwabula ku bikyamu ne ku bituufu. Twogedde ku byabasibe ne tuteekawo embeera yonna emyaka 6 abaana baffe balemedde mu makomera. Bwe wabanga waliwo enkola yonna, kubanga tuli mu politics mumukozese abaana baffe bave mu kukomera, nga temutaddeewo mbeera ndisimanya katugenda kufuluma paalamenti tutuule wali, mujja bifuluma y'ennaku 2 era musigale nga mutwaliriza mbeera, mutwaliriza ofiisi zemmwe paka mu myaka 5 nga giweddeko. Njogedde nga map, anannumba nga map, ate eyo yentegeera yange. Senga tetwakkiriza genda mu gavumenti eri kufuuka opposition, abaddala senga tetwakkiriza kino naali badde sikyogera, naye nga bwe twakkiriza, lwaki tetubaako bwe tukola abaana baffe ne bava mu makomera? Bwe kibanga kinene nnyo kyendi mu bagamba, kiri kyabadde kitono nnyo kye mwakoze ekyokukkiriza okutuula nabo, ekyokukkiriza okufuna ebifo. Kyemulowooza ebifo bye mwafunye tebiriiko budget, temugenda kufuna ssente, mugenda kukolera bwereere, kuwakanya nga mukolera bwereere. Mukwate abantu mufune be mwogera nabo, eyo gye muli mubamanyi. Abaana baffe bayimbulwa emyaka 6 mingi, emyaka 6 minene, emyaka 6 mingi. Edi Mutwe bamukwatanga abasaaga wano, Edi Mutwe munene mukimanyi, naye kati mumala ne wiiki n'omwezi nga tayogeddwako. Abaana baffe mubamanyi. Kati mapu, kati olokeriza omusajja kakati yabasiba nga bwenkinyonyodde yabasibira bwereere. Okitegedde? Kakati mmwe ate abakkiriza okutuula mu gavumenti ye mubeere omugundi
ne mulonda ne cabinet ya shadow cabinet kali kire kyo kujjayo abaana ne mutuula nabo era ne bajjayo abaana olwo kigenda kuba kinene mujjeyo abaana ate ye mukulu by'abakama yalumbuye bambi akyalemeddeko akyabanja DR forms ne wankubadde nga bino byonna weebiri. Simon Mugenyi by'abakama mbere ejo tukyetaaga DR forms zaffe. Simon Mugenyi by'abakama mbere ejo tuteetaaga DR forms zaffe. Gwe tulowooza okusirika tuli basiru. Twagala DR forms zaffe gwe tulowooza okusirika tuli basiru. N'okuleeta Ebola mwadde mutyanga temayi bantu bameka bagenda kukola ki? Bagenda kugenda na mugongo temayi bungi bwabwe. Ne muyimiriza omukolo gwa Katonda gw'abantu okulamaga kubanga mutya obungi bw'abantu. Kati President Yoweri Kaguta Museveni ono yavuddeyoko n'ategeeza nga bwe yafunye ripooti okuva ewa Major General Kahindo Tafiire ng'emutegeeza ku nguzi ennyingi eri mu ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'omunda mu ggwanga era bw'atyo Museveni yawandiikidde Head of Public Service and Secretary to the cabinet omukyala manyiddwa nga Luce Nakyobe Mbonye nga amulagira okuyimiriza abakungu mu ministry eno okuli omutesiteesi omukulu General Joseph Musanyufu kw'ossa n'omutesiteesi mu poliisi ya Uganda Agre Wonyi okubayimiriza mbagirawo okumala emyezi 6 nga bwe babanoonyerezaako ku bulyake omwali okugaana okusasula abo abaddaabiriza kamera ezaateekebwa ku nguudo. Museveni agamba nti aba kampani eya Dylan Associates Limited eya Barbara Katisi bano baweebwa omulimu ogw'okuddaabiriza n'okulabirira kamera zino naye baali balina okusasulwa obuwumbi 31 mu obukadde 37 wabula zino tebaazifuna tezaabaweebwa so bw'atyo n'alagira abakungu mu ministry wamu ne kayungirizi waabwe Hassan Serunjoje bavunaanibwe obujulizi bubanga weebuli era Museveni yalagidde ne AIGP Felix Balya Mwesachi naye abeere ng'atagenda mu luwummula olw'obuwaze okutuusanga okunoonyereza kuwedde byebiri ku side ezeeyo. Kati Parliamenti yatudde olutuula lwabwe olusookera ddala wali mu Parliamenti 12 katusooke tutunuulire ebimu ku birowoozo by'ababaka baffe ate bye baasoose okujja nabyo mu Parliament wali era katutandike ne Honorable Onesimus ono yagambye nti ababaka bakyuse mu nnyambala basukka okwambala nga abatagenda mu Parliament. On Rule 88, Right Honourable Speaker, on the rules of procedure, there is a dress code that is meant for members of Parliament in the House here. Right Honourable Speaker, there is a member of Parliament who is seated in the second row and is not putting on a necktie. So, yes, it's a rules of procedure. Rule 88. No, it is a suit, not a counter suit. Honorable Temwebaze. And you're not the speaker actually, I'm not the speaker. Honorable, what's the order? Is it an order for Honorable Member of Parliament to come to the House without putting on properly as the rules of procedure state? You've now informed the member. Let's go on. We are still going through orientation and induction. Thank you for conducting him. Ateyonga nkujjayo ne Honorable Joel Osenyonyi ono yagambye omukulu Obothi nti ye teyamulonda naye ng'Obothi yamwaniriza bulungi nnyo nga Lop Leader of Opposition wali mu Parliament era n'amwanjula bulungi ne Senyonyi olwakutte omuzindalo n'amutegeeza nti munnange nno mukama wange nze saakulonda ku bwa speaker. Akatambika kano ate Honorable Joel Osenyonyi bino bye bigambo bye. And I hereby announce Honorable Joel Basekezi Senyonyi as the Leader of Opposition. Honorable Senyonyi, for new members, they may not know you.
If I described you, you may think I am insulting. But so this is the Honorable Joel Pasekezi Besikezi Senyonyi, the man who will oppose on from this side. Please show him some love with some applause. And then the chief, there's a formation of government now on both sides. The chief opposition whip, who had already started his work by opposing everything, is Honorable Mwiru Paul here. Congratulations to the two of you. And you now know they were doing, whether the thing is good or bad, oppose. But I did not vote for you to become speaker because I had a candidate. No, me, I'm saying it publicly. Because I had a candidate. But I'll tell you what, Right Honorable Speaker. But your candidate voted for me. I don't know about that. Speaker, again, to comfort you and the honorable colleagues, really I'm not here to oppose anything and everything. No. My duty and the duty of colleagues on this side is to keep the government in check. That's our duty. And I invite colleagues to join us in doing this duty, doing the same, executing this mandate. Because keeping the government in check is for the good of each one of us. Honorable Speaker, I'm sure one of these days you will have a day when members will raise matters of national importance. They will tell you about the poor roads in their areas. They'll tell you about, government officials stealing money that is supposed to trickle down to their people. They'll tell you about bad hospitals. They'll tell you about all these many different things. So as we keep government in check, it's for the good of all of us, and we shall happily continue to do it. Honorable Speaker, the Vice President and the Prime Minister have been approved by this House. We all did not vote for the both of you, but you have been approved. And our hope is that you will serve everybody. Because you see, that's what service delivery is supposed to be about. That you will extend services to everybody. That your offices will be accessible. We are going to bother you a great deal. Please get ready. Whether it be knocking at your offices, whether it be here on the floor, we shall not come at your home. She has said at home, no, we shall not come. But here in the Parliament. Please get ready. Because it's important for that to get happen. On our end, we are going to keep you in check. And please, you should be happy about that. It should not be a bad thing. When we keep you in check, we are saying, do better here, improve here, do this the right way as should happen. And so we'll keep bothering you about all these many different things. Service delivery, political prisoners. That's a song we have sung, and we're not going to keep quiet. Because there's people that are rotting in jail 5, 6, 7 years. They have not had their day in court. That is wrong. Wrong, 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 regardless how it happens. And by the way, the same has happened to some people on the interim side. So regardless who it happens to, it is wrong. So these things we shall not keep quiet about. Get ready. Honorable Speaker, I did not vote for you to become Speaker. Because I had a candidate. No, me, I'm saying it publicly. Because I had a candidate. But I'll tell you what, Right Honorable Speaker. But your candidate voted for me. I don't know about that. But I want to believe the 60 votes he got, one of those was his. But I'll tell you what, Right Honorable Speaker. I want to salute you, especially for your remarks after you took chair of Speaker, when we were still at Kololo. I, for that moment, felt at ease. I hope I'll continue to feel that way. And here is why I felt at ease. Your speech had 3 critical elements that excited me. Number one,
You promised to be a speaker even for those who did not vote for you, like me. And that's imperative. Because now you have become a referee for all of us. Our hope is that you will be ready to blow the whistle when there is a hard tackle, as opposed to you actually being the one tackling us. So that gave me comfort, Right Honorable Speaker. You promised in your remarks a corruption-free parliament. That excited me. And you have our support in ensuring this, Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker, you promised that Parliament is supposed to be open, and so the media is supposed to be welcome here. I want to appreciate, because on that one you have taken immediate action. I was told that the Nation Media Group accessed Parliament today, because they were barred from accessing Parliament for months, and that is wrong. My appeal to you, Right Honorable Speaker, I'm saluting you publicly for the remarks that you made. Kindly actualize the remarks that you made. That's my humble appeal to you. You know, sometimes we say things and then we don't actualize them. But my hope is that you are going to actualize these remarks that you made, that we shall all feel comfortable in being in this house, that I should feel at ease to stand up and object to something. And I know I'm not going to be vilified. And by me, I mean several colleagues, that nobody is going to be vilified for having that school of thought. That's why we are all here. We all have different schools of thought. Honorable Speaker, I have been leader of the opposition for 2.5 years in the 11th Parliament. Leader of opposition by law is part of the Parliamentary Commission. I did not attend even one single Parliamentary Commission meeting. How can that be right? Because I was never invited. Honorable Speaker, when I made a lot of noise about this issue, subsequently there were about 2 or 3 invitations that came to my office. And how did they come? So the office you're occupying now approves whenever a leader of the opposition is going, even if it is out of town, for official duty. So one of those times, I think we were going to these entities we were oversighting in Amuru, Inspire Coffee, in Tungamo. So you are on the way there, you get a call from the office that a letter has come here for Parliamentary Commission, and it is happening in 30 minutes. So yes, some people might say I got invited about 3 times. Yes, but I was on the way out of town for official duty, and the Speaker's office knew. These things have got to change. Let's observe the law. Let's do right, as is expected. Finally, Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker, you have seen the quandary we are grappling with here. We don't have adequate space. This Parliament, I am told, was made for about 80 people the time it was constructed. We are now 529 members. When you add the ex-officials, we shall be 550 plus. Now that we have opened the space and said we can have many more ministers, we are waiting. Right Honorable Speaker, there is new chambers that have been under construction for donkey's years. It is something that I have talked about here on the floor of Parliament. Money is appropriated for the same. What is happening? Every financial year, money is appropriated. Why has that place become a bottomless pit? Why do they not finish constructing that place so that members don't sit on their laps? Especially because money is appropriated. It would be a different thing if somebody was saying there is no money available, but money is passed here. At one time I said, look, can we stop passing this money? But the money is appropriated. Work doesn't happen. Meanwhile, Parliament spends billions of shillings to rent office space for members and staff. Why? Honorable Speaker, we are trusting you to fix these issues. I'm glad that you ably talked about them. We are looking forward to working with you. We are looking forward to all of us enjoying our space here, supporting what we feel is right to support, objecting to what we feel we should object to, and who will benefit? The people of Uganda out there. I thank you and congratulations to us all. Thank you.
Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.